akayimba ako nakakubisa abasajja tannaba kujja kayitibwa ensonga za Buganda Ssemasonga 5 nga ensonga ezo bw'ozikwata n'ozimanya empayi ezo Buganda kweyimiridde oba ogikuumye ate n'okugitwala mu maaso tokola kimu kyagikuuma wabula zigikuuma n'ogitwala mu maaso nti naale nakakakuba ennaku nga 3 oba 4 katrini kazanya Ssaabasajja n'asiima n'akomawo mu nsi ye kitegenze mulimu do you know what came into my mind nti oba oli awo Ssaabasajja abadde ayagala dde okujja naye nga awulira ebiyimba ebiri mu Uganda tebimuwa maanyi tebikwata ku nsonga za Buganda tebikulakulanya abantu be waliwo ennyimba ze mwayimbanga twalabanga oluyimbanga Namboole wali otegeeza ki Namboole tugende Namboole ekisaawe bakisaayo kyonna of course oluyimba olwo nayimba oluyimba ng'omuntu omukulu yekka yalutegeera yekka ekyenjawulo ekiriwo okuzina ennyimba zenjogerako kati nti olulukuba ng'omwana w'emyaka 5 alutegeera ono ayogedde ku kino oba nfuna naye nakati waliwo n'abakulu abatamanyi Namboole kiki what was behind that song that composition Namboole naye nategeeza mupiira gwe nga bwe wakitegeera kusamba mupiira nga mufubo bw'ositula oluyimba n'oteeka mu kisaawe ky'omupiira era nga lutuulamu bulungi nnyo olisitula n'olutwale wala nga lutuulayo naye nti kyebayita obuyiiya wala ensonga gy'oba oyagala okuggusa ng'ekintu oyagala kukyogerako naye n'okozesa olulimi lutamansa ntungo omuntu omukulu n'akitegeera omwana omuto ne tumulinda bwali weze 18 akitegeera edda bwe mwayimanga ennyimba tufudde nnyabedde eddaddi wakati Namboole gweyogerako wa 26 kakati gwogamba otya nti nno ennyimba ezimu bwe mwaziyimbanga ng'Enamboole Saakaso olw'omwami Ssebatta ne Dole w'omwana wange lwaki mwazibikangako ng'omuntu kizibu nnyo okuzitegeera naye ensangi naye ate ne zitunda era nakati nga zikyakola andi kyenkugambye nti obuyiiya bwaffe bwawukana nayimba oluyimba bakoowu nti engeri okuyimba kwaffe gye kutaliimu bya interview ennaku eri mu ndongo olowooza nnaku ki gye nali ŋŋamba yeeno ennaku eyereesa abawemuzi mu ndongo muntu ebyennyanja bye bimala kumusalawo n'agamba engege nga tezikyafuna nagaaka ngende mbagiremu wano mbakube nti enkuyo kati enkumbi n'agunda awo